Kulu okutanula sabiti yewedde ekibiina kya Nuupu wansi w'omukulembeze wakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu yakola enkyukakyuka mu yaweera omubaka wa Nakawa West era nga ye mwogezi w'ekibiina kino okubeera nga yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti. Kino kyajjawo oluvannyuma lw'ekisanja kye yali akulira oludda oluvuganya gavumenti era nga ye mubaka wa Nnyendo Mukungwe Masasi Mpuuga Nsamba eky'emyaka 2 okuggwaako. Enkyukakyuka eno gye mulabye olwaleero si kukakanya oba kugoba ng'abamu abatatwagaliza birungi bwe bayinza okulowooza, eno enkyukakyuka gye tukkiririzaamu n'omugenzi Mandela yakitulaga nti omukulembeze ku tipi wasingirira ddala okubeera owakabi ate walina okuleetera abakulembeze abapya. Okusinziira ku ssemateeka wa Paalamenti akirambika bulungi nti ekisanja kyakulira oludda oluvuganya gavumenti kya myaka 2 nti era bwe giggwaako bateekeddwa okuddamu okulonda omuntu omulala. Kati oluvannyuma lwa Nuupu okukola enkyukakyuka mu bukulembeze bw'ekibiina kino ne balonda Joel Ssenyonyi okukulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti, ababaka ab'enjawulo be twogeddeko nabo balina bye boogedde. Kujichuka yote tusaba ne President Museveni tumulire His Excellency Kyagulanyi kyakoze nti omuntu omukwasa n'omukwasa nga tewali wona kusika mugwa. To the new team that has come on board, to me changes are normal. The best is to wish them well and to do their best to serve, pick one or two lessons from the previous regime, the good ones, and improve on the bad ones. Nuupu ejja kwongera okwewuunyisa abantu ekibiina kye baali balaba mu ngeri endala okulaba nga tukola ebintu bingi mu ngeri ya kyewuunyo. Kati ate tugenda kusisinkana omusajja agamba mbu ye talina gy'alaga mu 2026, tugenda kusisinkana olukokobe lw'NRM lwe tugenda okubiisanya nalwo. Omubaka omukyalo w'e Butambala Aisha Kabanda agamba nti beetaaga omukulembeze azzaamu amaanyi baakulembera. Nti abantu be Uganda balinze enkyukakyuka ebbanga ddene nnyo, si beteefuteefu okwongera okulinda n'akatono, buli atakola kibalaba nti kibagusa bamutunuulira bubi. Aisha Kabanda agamba nti honalebo Mpuuga akoze ky'abadde alina okukola wabula nga tekyetaaga kumusuulirira naddala ku nsonga z'ekibiina. Ebweru ebikwatagana n'abantu b'ebweru bali baagala nnyo okulwanirira eddembe ly'abantu, kye ndowooza nti Mpuuga akigezezzaako nnyo. Twayengera mu Paalamenti nga abantu basukka 10,000 ababuze, naye akazitokerage nteeka ku gavumenti bagenda babasuula mpola mpola ne babasuula kati twetwogerera nti tulina abantu 18. Mpuuga bakoze omulimu mulungi. Ategeeza nti awulira okusaasira Oweekitiibwa Masasi Mpuuga Nsamba wabula tewali kyakukola. Atukulembedde bulungi nnyo nnyo nze nga we nteeka okwogera. Twajja mu Paalamenti nga tetumanyi kyakukola, abasinga obungi nti beyakulembera baali bapya ba amateurs mu mwalimu, n'atuyigiriza otandika otya debate, n'atulaga enkubo za Paalamenti. Natatulyazamanya y'ensonga lwaki olaba nti ababaka ba opposition basingoko obungi bafunye omukisa ogenda ku kansadi nga balina kye boogedde. Ekyo kitwala kubeera na mukulembeze awa banna amaanyi n'abagamba nti osobola. Abamu bagamba nti basuubiza Joel Ssenyonyi nti mwakwongera okulinnya amadaala era kituukiridde, ekitegeeza nti obunabbi bwabwe bwali butuufu. I can use my boss, Honorable Ssenyonyi. I used to joke with him and I say, you know what, for you're going higher. And he has gone higher. Ye ombaka lutamaguzi semakula agamba nti tebeetaaga akulira ludda luvuganya gavumenti, ayogera bwogezi luzungu. Akoze bulungi nnyo kubanga ebiro bye tulimu bya political activism. Tetwetaaga lopu agenda kudda wali kufuweta luzungu yeddire wakaawe. Lutamaguzi agamba nti akulira oludda oluvuganya gavumenti yeetaaga okubanga aweetaagisa teko oba engumi atandikirawo. Twetaaga lopu agenda mu firudi oba engumi agikuba n'agikuba. Era ensonga lwaki ndowooza Ssenyonyi bamuleese kubanga Ssenyonyi omu ku bapolitisyanizi ababeera mu activism. Ye omubaka Ssenyonyi agamba nti ensonga ezaali ez'akakiiko kaakulira eddembe ly'obuntu mwe kalina okusisinkanira ow'oludda oluvuganya gavumenti zaali tezinnaggwa era nga wagenda okutandikira. Bwenkanya era nga twali twagala okunoonyereza kutandike naye ebyaggwira, waliwo meeting wakati wa sipiika leader of opposition Oweekitiibwa Masasi Mpuuga ne Human Rights Commission chairperson ne meeting ne ika kubanga owa Human Rights Commission yajja yeka okujja kujja n'akakiiko ke konna kati of course tugenze mu nnaku enkulu ate kati n'obukulembeze bukyuse, so ensonga eyo gye tugenda otandikira era bwe twakoma gye tugenda otandikira. Kati ekirindiddwa ejoolo Ssenyonyi okkuba ebirayiro bye ng'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti.